Siza kumwena, mulinya liyamu kama katonda, umusasizo wa chise chingi. Nze haji Kazibwe Bashir mbazira. Na kuzo mwezi kumi na mosambu, mwezi gajana aliyomwaka mkumi biri, abiri mwe biri. Uluna kurajo, account yange, ya Twitter, baji haki nze. Na bade, ina nakatuwe nchari, entebe, mulusidika lua cabinet, ya uluvuganya government. Kusawa nga munana na chitundu na chitegira nti account yange, ya Twitter, haki ngidwa. Etukola efforts ne team jetulina okulaba nga tugeza okustopinga bano chebakola kusaba bili ezze kiro ne tureportinga ku Twitter ne bategeza nti bajja kuba batuddamu kinzo okubanga ekyo si kye kikulu ennyo okuhackinga ne ekisinga okubeera ekikulu eri ekyennyamiza bye biboozi bye bikyamu bwe bulimba kwe kusiga obukyayi yenge efubitizi ebikyagenda maaso n'okulabika nti ndo bisaasaanyizibwa abantu akabondo k'abantu ketonaba kubanga tutegeera nga basinzira ku Twitter account. Munayuganda alaba, nsaba byonna byonna byolaba ku Twitter account eyo eri wansi w'amannya ga Kazibwe Bashir mbazira oba mbazira Kazibwe. Be disregarding. Temuli kituufu na kimu ku byonna era sinze avunaanyizibwa ku ebyo byateekeddwawo. Bwe twogerera maze okwatagana ne ttiimu tugenda kubanga tutegeeza kitongole ekivunaanyizibwa ku y'empuliziganya n'ebikutu emirala gyonna okulaba nga tunoonyereza abayinza okubanga bahakinze akawunti yange eno. Byonna ebisaasaanyizibwa ku mukutu guno gwa Twitter si byange, si bimanyi, mbiraba bulabi nga naye bw'obiraba.